mbala musiza akonyo abala biba win success I think ndi mu kifo kitufu nsanje senango okulaba singa kula video jembere yo neba ndogo yo jitukubye ngezako tugezako bugeza wini abasima ne basima regardless you move yeah before me call try now limba che katonda bade mwene nsonga yeah lwakola lutya katonda yabade mwene nsonga luina class jerwanteekamu yeah lisere bisinga bwemba nyimba kigamba nya abantu tya abantu batu wenye obudde bajja kulaba ebintu ebitu vamwe bya makuru ebirungi bingi yeah Olimba lwa katondo lwabadde mu mwene nsonga manyize saga nanyo kuyimba na bavubuka ba generation yange lwati tokula musicale oh yeah ne omanyi audience eno abantu abatuwagira tubamwe empeke waliwo kye bayita okuyimba n'okuganja yeah oyinza okubeera omuyimbi naye nga tolina buganzi kati ebisere ebisinga bobeera naddala abayimbi b'ennaku zino tebatera nnyo ganja kati oteekeddwa okubanga okwonolaku kwabo abalina obuganzi nawe osobole okuganja ng'obajjako kw'obajjeeko ensonga lwaki bw'otunuulira ennyimba zange ebigezo nakwonolako Bobi Wine naye ntwala ka audience kati oluyimba lwa Katonda yabadde mwene ensonga nenkonolako ku buganze bwa Pastor Wilson Bugembe kati ogenda okuyimbira abantu nga bakulaba oli myaka mito naye nga byoyimba byebireetera abantu okujja mu bidongo byona ne bakulaba ne bakulana omuvubuka ono ekitegeeza ayimba muko ebintu ebirimu uko ki ensa kati ebiseera ebisinga bw'otunuulira oluyimba nga Nichole it's a freestyle song yeah, kuba nti obeera mu studio n'ogaana emaani ki ekiriko ate n'ekirala mu music oyina okumanya ekintu kimu wini oyina okubala eringa business endala katugeze nti mu tawuni empale eriko jini bero bottomu yagwako kati ogenda genda oleeta bero bottomu bagule kiki ekiri ku mwaji y'abantu nti wabadde osaga olo si Nichole nti ono muwala gwe batuusaako ki naye ba Nichole eyo bangi oluyimba wagenda olufunya ngerinye yiko Nichole ngerade trending kati ngazo omugezi munnamasaka nemanya nti kati bano ekibali ku mutwe Nichole yabamazeeko ki olo nenga bwano kanyimbe Nichole so nali mu vibe zanga nenga nemanya social media eno ngebutikiddwa nnyo sasage ya Nichole nenga mbo mwana teka yo kwendongo tusumulule nzijukira oluyimba lwagenda ogule mmotoka ndoza nalukolera dakika 15 naluno oluyimba nze nabikola nembirekera omwana ningende maki ningende okoma omwana nga abimixing nabishooting ni omwana nabishooting ne tubishooting nga katubishooting gawano so oyina okubala ekiriko anti ekiriko naye ayagala kuyimba na bavubuka baguno omulimba ate ngaoluyimba byabwe ebiriko because bebayimba ebiriko anti kati nze njagala bwe nali nzija mu music industry wini neereeta nzeka sajira ku kolabo waliwo abayimbi nzijukira abansaba oluyimba lwagenda ogule mmotoka mu myezi ng'esatu nga lukyali awo terunakwata kati abamanyi okubala music ne bangamba ha waliwo batuma mikwano gwange bamuyita topiki kasende kendo leeta akavubuka ako oluyimba luno tuluddemu bonga bamaze oddula banze nga senalulaba naye nembaga no oluyimba tululeke Katonda agenda kukola so kati byanjawulo buli lwe bakuleeta mu music industry yeah. Tofunamu abala ekirala abantu abatulaba balina okumanya mu music wa Uganda nti omuntu asobola okuba n'erinnya naye nga tafuna bivvulu byanjawulo nnyo okubeera omuyimbi n'okubeera n'oluyimba nga lukuba n'ate nga tofuna bivvulu ate nga kazibwe kapo asani ndugga buli lunaku babeera bakola naye si mu Kampala kisinziira biki byoyimba anti Kampala temusasula ndongo hey. Tunuulira ebivvulu bye tuyingira musasula happy boys lwenayimbirayo abantu bali bayingirira chupa ya soda abantu balina n'oku respectinga abo abantu abali mabbali we Kampala basasula endongo kankubulire wini osanga abantu eruwero nga bakusasudde okulaba silingisi kasanvu ate omuyimbi yena bwoba oyagala okugaggawalira mu ndongo ya Uganda ne Bebe Cool yakyogera ne Miss Akisemakula bw'okimubuuza nga ugenze ku Papa's Sport n'omugamba omuyimbi audience gye yeetaaga mu music wa Uganda okubeera successful agenda kugamba abantu b'ebyalo kubanga be basasula naye amabala ge Kampala abantu bayingirira bwiri bayingirira chupa ya soda chupa ya bia kati so
audience ye chalo ya muwendo nyo okay. Basa sule bidongo neba na chivu gabano bintu bitambulira ku TikTok no vimbamu tofunamu okay ebigezo chicha cha kulimisa kuita ebigezo ye anti kati nza ya kawaida mwemba nyimbe nyimba zange manyira abantu benjogera nabo nabi ya kawaida kati olimba lwe bigezo lulimu baka bunji olimba lwe bigezo lukuba omwana lubulirira omwana nti gobuta somo jabulaba lugamba politician nti sebo olimu parliament ya makoti ya gogamba de naye munnaye kolera abantu tebakulonda kwambala machi masuti kati obisere singanze bwemba nji nyimba zange nzimba nyino baka bwempereza nga bunji kiringo olimba lwagenda ogule maruka na luimba sijirina no jigula nalaba bulabi musajja kalenda we makindi ene nkube tukuba ngata do mukazo we beyi mu marusa nimbuza chali wange New York yali avuga bodo omuvubuko oyo New York nga man ene mukane yoko kimanye nkube tukuba gaya atwala mukazo omulungi mu maroka New York ne fetu livuga mu maroka nga do mukazo omulungi tola mufuna nga sirina nalinga sulana e chimera kimula kuvunza ali ono chimera kimula mukozo wa wane wa mwe twasulanga mu rumwe nga era nafuna gasha yalita naba kuba mwasulanga babi mfuna twasulanga ne chimera kimura ngera mbere kati ngera ngatuina ne TV ya feye chibuto suna bene natwegattako nga kukumwe nyinyi abamali musula mulumu ya fem kati akanyigo bwekasu kachimera nagende nansa na nanyiga natulekera nyumba ne kisuna ne tusigalanga twiriba kati bisere bisinganze nyimba zange era banaye nebazanya abantu abalabe ba abani nze wini bantu nze sirina media sympathy nze temunti jisa nze munti jisa roza ngira nkasogira nkasogira nze munti jisa ko lumulwe naluwala era njagala okwebaza media ya Uganda yonna nakamu mukwano singa go munda ganga ndu wadde singa go munda kane mu bulwa deze te munjagala ne wa baba yimbi be munage bobe simi aba yimbi aba mwe aba ino mukisangena ne mbere wa kane ngane man ngane ibana aba yimbi media ya Uganda ange bagala nyo nakola ka birthday ne mukogera ko ne nakola ka baby shower ne mukogera ko nize runda bezizi mara papa gana kuba uchi imba changu ngani koro ne mumpo mukisa nisele na media seba that's my problem wewila uzena kuba mundu wevuge ne nutwala ku TV mu ne bangamba luli mu amasasi luzete tujja duzanya ne kuba gendo gule moroka ne nutwala ku TV mu ne ngamba video yeri mwezi kiza dayo bajikalalingi ne ngamba oh muna masaka wange yatazire yo so mwabayimbi munanga bayina media sympathy mujikwate bulungi abachajina bano ba winifu okutukyazaako mala kola yo kayimba yimba ne katambula tambula ne bakuyita nemwe munaye mwesimye nayambala engoye n'ojogerako nateeka kifaananyi ne mukipostinga fete mubituwa fete tuwa mukisoko tugulira munaye tuliwo ku lwa katonda I know mukube ndongo nakisakyapa mukube ndongo nakisakisema kula kingana ngamba yangambe ebintu bisatu abasajja aba bakulu nze njagala nnyo emboozi zaabwe nesa kyana kyangana ngamba Pazo we twali tutandika okuyimba nali nze Ronald Mayinja ne Geoffrey Rutaya naye mufa abantu abasatu Rutaya yali atusinga omukisa naga nti walinga osobola okutambula ne Rutaya oyo n'alonda sente omusajja kwe yangamba nangamba waliwo abantu nga balina omuki omukisa nangamba neefe abantu buli kyetufunye kyolaba tukifunye mu bulumi mukulwana nnyo liri Pazo buli kyefuna ne bwekaba kayimba nekatambulako manya nkafunye mukulwana nnyo siyiriddwa omubiri olowooza lwaki muze mwanjagala kulumulwe nalwala ne munta era njagala okubeera wala ili basi ne munta kayo yajja yes ne munta kati wamalo jigula nejja gendo gule moto kale no mwana ojoja era nkera mwakera kumacha ne muga ili Pazo yapangisiza akamoto kana akakumomo ndoje yokeza ndoje yokeza abwe nalwala oba oba tabloid ki yali bukede buke lugambo lili Pazo abadde afiire enjala eggulu naye tiyali njala alusaze zete wanjala nedda alusaze kuva butonze lina nazali bwana zo newe zituka wawa ina enjala zituka kati zatuka nga nalina muka stress nalina akagule motoka w'omuyindi amanja ayo sente omuyindi tugenze mu covid yankubira amasimu kati stress alusaze ne zirinya nogende eri sente otazifuna
No, nenda chichari butazifuna kubera tewali tewali nyo. Promoter bafuna batu singo obwongo ekitulemesa sente ekyatulemesa sente kweyagaliza kubwa nakigwanyizi gundi toyogera nze nsinga saja nalanga tetuli organize never promoter bagenda ne dobozi litya limu fene tuvira mwao naye mbeba zokunjagala lwe nali omulwadde ne amanyi gange nze gali mu bantu ninga suna bwe saju kya nali nge nze buli kade mubera mu kunkongera buruka yakwata muliro wini just nali mugana wa mama Faridi bambi yali afudde amuddako gwaddako bamuyitanga Yunis yali afudde kati emotoka nji ngenda ngenda nga puliza radio neme kusimagira ekiro mu COVID bali muzeyi yali yakasiba COVID ya Morocco butatambula kati owawa yazo wayalinga bubi omuliro gwatandikira mu radio ati yayokeze emotoka yajibuze Masaka Munyedo nakukuma omuliro ne ngamba wayi bwe muri kera ku machane munjagala yo bolu mundi beba zuko agala ona bitaje betondo benga so nsinga kweba za bantu nsinga kweba za bantu zeno ni nyimba zange zatandikira yo Masaka zuwa mwena basuna beni mwena muri eyo mudandire eyo Kampala bantu baluza tetusanide Kampala people baluza tetusanide okay fete tusanide tuli be Masaka ne katonda yatukolera ende Masaka tuleba kuba tetusani baluza tusanide kubanga nze bena funya mundu wa Masaka Wabi iti wa Masaka? Kezi? Ya. Okay, kati mugamba chakusha ina kugrami kati. No, hati kati, buhuli tizoru geru la Eddie Kenzo, zembadene Eddie Kenzo, mlodi tu Eddie Kenzo Festival zona. Olaba msaji atuse kubuli platform, na inovurumi. Alaba, tafunye chimala, msaji alese bi iti, na hiru mtu wa veri na ugamba, tama njiku hiba. Umuganda yugwama nyo kuyimba. Wacho imba. Wacho tuleta bi. Chate kakubulire chitu chimwe chisesa wine chidi. Eche unyesa. Music wa Uganda. Aba singo kuyimba amaloboza amarungi. Teba manyika. Era kigamba nya abantu. David amanyike bwa. Omuntu asinga abange nane batu criticize nga ku Facebook gwo nyimbo ole kana bulenji kanje. Nimugabo oba munayo yagale nyimba za maloboza. Gende na mirembe kwaya mu bad event. Nze nyimba ndekana bulekanye era akaloboozi kange bakamanyi kalekana emmotoka ndekana bulekanye simanyi abantu bwe bakyoninga uli waddembe okumpita nga bw'olabye oba ndekana si bwekyo Katonda nange naate mu kulekaana kwange nibaza abantu babyagala gwe nojjana nowomereza wuwi yayi abantu nibatakumanya ebya Katonda bwe bityo nsuna bene nakuba ebigoma bye nabaga oyo we Masaka oyo bakolera simanyi atoyala tutaminge tutya muyigwa kutusima nange tuleta poi ndeta wano kutunia oyaga tutaminge tutya ngo mutamanyi kuyimba omu talina stage performance omu talina ebita byona byakola nga tebitegeeka mwojeko okwambala oyaga tutaminge tutya nga ffe kankulagana abantu abakabi tewafuna mukisa kulaba ku Paulo Kafero nange sambula bako Kafero yajanga ku stage nga atamedde nga akutta omwenge nga yamba dene gomesi nga ataddeko n'ewiigi okusinza kuyali ayimba naye yafa neerero fa abalamu tetunakola byeyakola fe abalamu abaliwo tetunakola Kafero byakola ki abantu bano betukolera abali eri tebalina mukisa gujja wano naye kisinga okungumya ba abali eri bamanyi ekituufu abali ekyankwanza ewammwe bamanyi ekituufu era tuyinza balimba bamanyi nti ono muyimbi waffe atuyimbira ono yadde abantu bamuleetako akanyaga naye omusajja oyo ayimba era bw'ogenda n'obatuukamu jo tetwaliyo wabukwiri ng'ebbaala ejjudde bweti nga tolinawo olinya nga basanyufu so amanyi gange gali mu bantu abanda baabo akolayo di concert kikulu kubanga waine nyimba wezamanya uwanga tusubira mwabanda basinga disappointing ndo za palaso nawe ngo chaine nyimba zamanya ngabuli waita kwa ili pazo ndakola concert nze sikeranga ko ne mpandikira bantu nti nze jja kuyimba si sitegezanga ko muntu nga nze jja kuyimba sikolanga ka appointment ya muntu yenna PRDR sanyuli yange sanyuli yange nze mbaza bubaza nyezo okumala emyaka ebiri nga sibaziza bwe mbaza yo kwa Nichole abantu ne badigida byebyo ate tosubira yo sho mufunza concert njisubira naye sagala kutegeka concert ate abantu nazze kubayimbira ate mbayimbire nyi emfubutuke mfubutusi
njagala nyimbira abantu baddeyo ngabaga runnabe kubanga ze naliko mu bandi naliko mu bandi ya Bebe Cool bwebitu ngalolekana bwebitu ku bintu bya live omanyi bobi wani kuyakubanga na chivubo omanyi bobi wani wa freestyle yajanga na kuba drop na yimbira kubali audience na yimba ku wini na yimba ku nze bintu byangeze nze nkwata code yem bwechitu ku live bandi tukuba muziki bantu kunyumirwa ku live buli omwali rojja zinkuba bukubi wenteka yogendo ogule moroka yokodi mwensabulira yokka oliimba lwagendo ogule moroka tola wangani kono nsobolo duku bila mwafulu obasembere niko leva na wali yakupita ye ngakumaliza na agamba weta agomu sasule wasasula te wasasula ngena namuteka mu video ndeka my daughter your daughter toba nibo zala niko na liyo mko my daughter ya bayo nagenda kwa agamu na msaji unaita gansa sule na Uganda oyo my daughter Mwaji malamutia. E, tu ya kenda kubeira mvideo. Uwa msasula. Ate, are you going to pay her? Gura ufa yochi. Simula abandu. Tachuchipa gamba. Simula abandu. Simula abandu. Wini neyanza nye ukuncha zako. Neyanza nye abulabi wa Abani TV. Okusengira dala abantu abanja gala. Girangacha abawereza. Kwa tika atikiza nyo.